zira kuwa sanja wa Amerika pasubodo kumanga watege sante mkaseda kano wacha aliwo negotiation ze ezigenda mumasu okulabanga basajja bayizira iri bakanya naba Palestine na dela mukusumulula abasibe na dela mukusumulula abasibe bagantu okukanya kucha agenda maso nokubanga kuberawo kyagenda maso nokubanga kuberawo era maule gongedde okubanga galaga nti mukaseera kano abahamas abantu babwe bakafa baweze emitwalo ebiri Levanta bakafa buchanga otalono lutandika Bachanga otalono lutandika baweze mitwale ebiri Yisira yili Isobodo kubanga itegeza Nti wazamu na toku kubanga bazugura netu waka Eyatanos obe yempuku Wansi abasajja abahamaze wade wagenda maso no kubanga bakozisa Era ngabaga ante mpuku zino zibasobodo okubanga bazula wansi mu kibuga Gaza zibadde zivira ddala wakati mu kibuga Gaza naye nga zikonnectinga mu maka g'abakulembeze b'abahamazi ngana tu abahamazi nga bwola bantu osobola okusanga mu kibuga wano nga mu kibuga mbalala wakati nga bo baateekamu empuku kati oyinza sanga omukulembeze w'abahamazi katogere nti katusuubira nti abeera nga kola n'olya nga wansi baateekamu empuku nga empuku eyo etambula nga mpuku eyo etambula neva wano mu kibuga mbalala negenda maso mpaka ekola n'olya kati basobodde okubanga bategeeza nti empuku zino ez'abasajja bahamazi bamaze dda okubanga bazizuula nti era netiwaaka eyo bamaze dda okubanga bagifuna nga netiwaaka eno etambuza empuku zino okuzijja eno wansi negenda ddala maso n'okubanga ezitambuza mpaka mu maka g'abasajja bahamazi DJ Low Breeze wabali nyo kubango tuliza against wa muhanga Morrison Air IC kumukutu guli ogwa YouTube nasubula kubanga na ye ateka yuko obaka we wabali nyo wabali lidala okubera na fe akasera kona atera no kubanga otugobera hati yizira yifudende tegeza nte mpukuzi no tumazo kubanga tuzula nga zitu alabu televu makaga wa saja wa Hamas tugenda kubaso kanga tugenda kubanga tubakolako bongero kubanga batu tegeira tugenda kubatu wakola kubongere okubanga batutegeera jetuli mukaseera kado wacha aliwo abantu abawerako abawambe abachali mu Rwanda we Gaza waliwo abayombe abachali mu Rwanda we Gaza nejukira waliwo enteseganya ezigenze maso noku ezichagenda maso nokubanga zitambula nadala mu kibuga Kairo munda mugwanga eria munda mugwanga eliya misiri ngenteka teka zino za kulabanga wate wabera wo kukanya wabewa abasiba baddamu okubanga basomululwa kakati abasiba bali mu bibira 40 abasobola okubanga bakwatibwa amazi ngenda ku somwezi musanvu mwezi ogwe 10 amale gongera okubanga galaga nti 10 20 bibacha agenda maso n'okubanga bali mikono gya basajja bahamazi jukira abamu basobola okubanga basumululwa bawera ko dala 10 50 mu kaseera kali aka ceasefire mujukira lwe basobola okubanga bateekawo akaseera akokusumulula abasibe kati batuga nti 10 abantu 15 bagenda maso n'okubanga basumululwa bagenda maso n'okubanga basumululwa abamu ne bafa katubaga nti abamu bakyali mu mikono gy'abasajja bano abahamazi olunaku lwaggulu abaduumira abahamazi babadde mu kibuga ekimanyikiddwa nga Misiri basobole okubanga bateesa n'okulaba engeri gye bagenda okubanga abantu bano bagibwayo kyokka abahamasi ne baga nti bano abantu okubanga babasumulula wateekeddwa okubeerawo kye tuyita permanent ceasefire Yisirayiri n'ekigaana nega nti ekyo tekikola Yisirayiri bwe yakigaanye n'abahamasi ne baga nti kale ekyo bwe mba mulaba nti tekikola naffe mutwesonyiwe katudde tusobole okubanga tukuba emmundu jjukira standi ya Yisirayiri okuviira ddala mu kusooka yali nti tugenda okuva mu Rwanda we Gaza nga tumaze okudismantolinga abasajja abahamazi bonna The Hamas must be dismantled. Kitugenda genda maso n'okubanga tukiriza embeera bw'etyo okubanga etambula n'okutunuulira bw'etyo. Katugai, tetusobola kuva mu Rwanda we Gaza. Nga tutunula butunuzi.
abasajja ba Hamas simanyi tuteko ceasefire tubaleke feche twagala kiri ekintu kimu kyokka kulaba nti aba Hamas tebaddamu okufuna mirembe era tugenda okuva mu luwananda lwe Gaza nga tewakyali muntu mulala yenna era kuno gye basinzidde ne bategeeza nti basobodde okubanga bafuna network era gatano n'empuku ng'empuku zino ziva mu kibuga Gaza n'egendera ddala mu maka ga ba Hamas munda. Minister w'ensonga z'ebyokwerinda ndogo gwanga lya Israel yasobodde okubanga ategeeza nti abasajja ba Hamas bano babadde bakozesa enkambi zino empuku zino batano zino okumala akaseera nti ensonga lwaki olumu babadde bafuna intelligence ng'eraga nti abasajja bano bali mu mayumba gaabwe kyokka ate olumala okukuba bomu ogenda okuddamu okunoonyereza nga abasajja mu mayumba gaabwe tebakola ki tebaliimu nsobadde baddukira mu nkambi zino wansi osanga oli yazimba ennyumba naye nga wansi waliwo empuku eziriyo obeera nga wano katugambe wano Glory FM weri n'empita wansi n'enviiramu ng'ekashaali oba ononzijjawo katwatoze okubategeeza nti ezo tumaze okubanga tukola ki tumaze okubanga tuzifuna era tugenda kukola kyonna ekisoboka tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'entalo zino tuzoonoona era abo bonna abadde bazikozesa tugenda kubatta jukira zimu basobola okubanga bategeeza nti bali batandise okubanga bateekayo ko amazzi babone bategeezaga tutandise okubanga tuteekayo amazzi so kati buli kimu kyonna ekigenda maaso tugenda kubanga tukola ki tugenda kubanga tukiyimiriramu jukira enkambi zino era bazzeemu nate okubanga bategeeza zino underground infrastructures nti zabadde zigenda ddala maaso n'okubanga zigenda mu malwaliro okuli n'eddwala emanyikiddwa nga Al-Shifa Hospital n'eddwala eddala basobodde okubanga boogera emanyikiddwa nga Rantis Hospital basobodde okubanga bategeeza nti enkambi zino twasanze zikonekitingira ddala mu malwaliro gano so kitegeeza nti wabaddewo akakwate kanene wakati w'abasajja aba Hamas saako n'amalwaliro gano nga bwe tuzze tugogerako ngenda kuwa omulamuko katono bwe nkomawo wano tugenda okubanga tutandikira ate tusobole okubanga tusumulula program ekitangaaza the by notice n'okutuusaako ebyo n'ebigenda maaso n'okubanga bitambula tuva ku mukutu.